Kale, mwebale uwanga mtu gomelida, nze waso Emmanuel. Okusinzira mwebale bitambula, teri mtu ayagala mtajia mwenzi, wa mchala mwenzi. In the love relationship, you know, mtu nakastauli anti guu ndiyo yu, abade ba wange. Embozo zoku, zoku enda, sexual assessment, kasazi vayo, ezoku tigati wa abatuze, abadwa singa chibanyiza. Gente gedeko, agava mlavu ebade nto, wakati wa Daddy Andre, no mwa no mwala Angela Katatumba. Love edabi kedanto funa mwa makuli, nebiru mida. Obuzibuvu dewa, obuzibuvu deku stories, ezata nikia kumwa no mwala Rania, ezilu mida za Daddy Andre, okubanga bada mpeka kabuzi. Okuva story nore ya Tonya, Rania, Nadia Rania, okulumiza Andre, okumpeka kabuzi, niwana wala abana bavudeo. Chivili deko Daddy Andre, okufuna obuzibu, nekula gana wakati iwe, nemune Angela Katatumba. Angela Katatumba ono, yomuku pa wala abasinga sente wano mkampala. Abayimbi ono muwala wa Bonnie Katatumba omugenzi era nga ye musikawe if not yes and she has the money wadenga mukuru ko miyaka era labika singa ku Andre cause yalude mu kintu kino Andre buje yakaje tujuzi wano ne bano bali basarawo bekwane bali nko kubanga byagala nampola mpola gende gende ko ne bano enkolagana ya Andre ne Angela Katatumba era pa music industry kwekwana kwana Angela yagenda okunonya luyimba yagenda okumazanga Andrew amtegede ekibatu ogenda okumazanga mwangu do mutima kati oluvannyuma lokubanga Angela abadde yakagwa mu love ne Andre bino olwafulumye ebirimu okutega ekibatu na biki Andre yakanyiza kukubira Angela simu Angela asobola kuba kyawuliza nga Angela takwata Angela embeera gyalimu munyevu nnyo olw'ebikolwa bya Daddy Andre ebyokumuswaza tetumanyi waje binaggwera bino ebyabano katonge tubasabira tulabe whether bana asobola kuba nga besootinga naye of course kino oba okisuubira nti Angela Katatumba oba omukazi yenna abadde ayagala Andre nga ng'omukyala wa Andre ali officiency gwemanyi of course oba ino funamu okunyiiga olw'okuba nti faithfulness awo mistrust eba eyongedde okuba ng'erabika wakati wa love yamwe so tujja kublaminga Angela Katatumba olw'okunyiiga of course alina okunyiiga ng'omukyala because abanga abadde musajjawo ng'obadde omwagala nnyo alina okukula ebigambo nga bino ebiyitingana of course ofunamu okutya n'okunyiiga eddala amasibu gona kyakwatira ku ddala Andrew akanya kuba kwegayirira let me explain Africa let me explain so that neta ino mwawuliza ku nsonga za Daddy Andre.